Muganda wa Businga wa Renzururu nga yaliko omukiise mu Parliament Christopher Kibanzanga ayimiridde Butengerera n'ategeeza nga bavubuka b'essimyango za Renzururu nga bawagirwa abamu ku bakulembeze mu bukonjo bwe baluma ebitundu bya Bundi Bujjo, Kasese n'Entoroko ku ntandikwa y'omwezi ogwedde. He said, yes, these are our children, these are our youth. They were exploited, they were manipulated. And therefore we have got to treat it as an isolated case. It cannot be blamed on the Renzururu kingdom. Ndi abantu abalumba barakisi bakonjo banafu. Tubanonye, tuyogere nabo, tubarehabilitatinge, badeyo mukyalo, nga bamanyi kiki, entambula y'ensi. Bino abyogeredde mu kizimbe ky'olukiiko lwa disitulikiti y'e Kasese mu lukungaana olwetabiddwamu abakulembeze b'e Kasese ne Bundi Bujjo nga lukubiriziddwa ssentebe w'abakulu e Renzori Bamusende Bwambale ne ssentebe wa disitulikiti Lieutenant Kano Muhindo Mawa awamu n'omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Kasese Major James Mwesigye Kibazanga agamba nti talaba nsonga lwaki abakonjo batandika okwerowoozaako bokka nti be balina amaanyi ne balinyirira n'abalala. Because they don't have territorial integrity, they don't have executive powers, they don't have authority. Their sole responsibility and their moral responsibility is to organize people's culture, to build, to form building blocks for a Ugandan society. Jetugenda kola, kulaba nti singa wabera wo, ekintu ekitali kya bwenkanya. Tuchongere mukifo ky'okukwata ki emundu oba mafumu oba ebijambia. Ku ntandikwa y'omwezi oguwedde abavubuka bakola obulumbaganyi ku poliisi n'amagye wamu n'abantu ba bulijjo ekyavaako abantu basoba mu 7 okufa nga n'abakwatibwa bali mu kukozesebwa mu kkooti y'amagye. Ali Waswa yakusakidde eggulire lino Crab Kere TV.